Masakasiti namaliriza senior 6 nevaayo naye sasobola kweyongerayo ku university then nefuna ebirwalo byokulakola then chairman Faizo Sekugwawo chairman w'abavubuka Masakasiti n'ayisa ekirago okugenda kuhaaba tebaali bakoddewo mu Ndegeya wajuza empapula mukujuza empapula baali bangi naye okukisa nakufuna n'ebitabu twagengako twasanga skills nyingi kuhaabo nga buli kimu kyonna kyali kyabwerere byonna byokozesa ebyokulya byonna mu skills ezo nezaaliyo nasalawo okole skilling ya welding era kukola welding navaayo nafunye certificate nayiga bulungi nnyo nenzira kukyalo kuda ku kyalo nafuna wenkolera mpolampola enasobola kusaba nti nkolere kuweerere mukolera obwerere namala wiki nabanga nkola mukama wange wenalikolera nasalawo agalanye byenkoze walaitamanyi nti manyi nasalawo ng'agenda ampa kitono kwekyo kyembankoze sente nagenda zikuŋŋaanya mpolampola okya ebintu ebyenjawulo nga tugenda ne ku mazaiti nga tukola enzigi najjayo sente nga zentereka kula ku mashini obutonotono nga bwe mutereka ewafumatike then sente ezo emashini ezo bwe zawera nga nsembizeyo n'emitwalo 5 ebirala nezinyamba okukula obuntu obulala naye etandika okukola nga nze nga sikiringa eyo kijja buhaabu President Museveni yakola ebintu ebyo bituyambye nnyo nga nze omuvubuka waserezenjamu yali abakozi babiri abawelding benagattako then obusente obulala oba kwegamba bwebambise nga tugezebiti kati twatekawo ku mwanya awo era ne mu mwanyi wali akolayo engesinira omulimu gumu workshop ya abakozi awo nebagalira basatu ekinyamba okubanga nange ngatta ku tafaani gya Uganda n'abakozi nanebakozesa nga bava musikirindi ya President Museveni amanya Kajimu Abasi kati alina omwoga kigambo ekyo kyamujajja kitegeeza obukugu era omukiranako obukugu okwesa okujja okutunda okunwa mwoga kati Kajimu alina omwoga gwokwokya ebyuma omugo okuzanire okulaga workshop atuzanire okulaga n'omwanyi ate nebyakozesa bannanga akozesa emyaka 3 yanziza ssebo n'akaseere kwatutera mu sako prosesi naye tugire kumpi okugimaliriza erinnya Katumba Maria Bukuya Sunga Bukakata Masaka District. Nasoma netuuka mu kibiina ekyomusanvu awo ssente nezibula nensira ewaka ku kyalo okumala ebbanga eritali ggere bwe nawulira okukowoola nti pulezidenti ataddeyo okusoma obw'obwereere bwentyo nassamu okusaba kwange era nengenda nensoma emyezi 6 emyezi egyo 6 nasangayo amasomo
kyayita bakery. Nasoma nga ngasseeko mindset changes era ne zituyamba nnyo okumanya obulamu bw'ensi bwe butambula mu mbeera y'ensimbi. Bwentyo nasoma nenfuna satifikeeti nenzira ewaka. Bwe nadda ewaka ne ngenda e Kampala ewa kojja wange ne mulaga ki kye nali ngize era bwe nakimulaga ne musaba ampole emitwalo 2. Emitwalo 2 bwe yagampola nagakozesa nga bwe nali nalambikibwa. Nakula obuntu obutonotono obusookerwako ku mulimu gwe mmanyi era omulimu ogwo natandika okukola ebyokulya nga mbitambuza ku stations ez'enjawulo mu magalagi n'amasomero. Bwe nalaba nga bizinesi etambudde bulungi, emyezi 6 egyasooka nali nsevinzeewo emitwalo 5. Emitwalo egyo 5 nze kennyini ne nsizaamu mu bizinesi. Ne nfunayo omuvubuka omu nannyambako era omuvubuka oyo nga buli mwezi musasula emitwalo 15. Emitwalo egyo 15 ng'akola delivery mu bifo eby'enjawulo,
ebisoka eddembe ebyokubiri enkulaakulana ebyokusatu obugaga ebyokuna emirimu nga bwengudde obujulizi bwonna butwanjudde wano nolwekyo banange basaba mwagire NRM egende mumaaso amatafala amalala satundendekuwalo press conference NRM egende mumaaso okuzanyira ku nsi yaffe nabaana batamanyi kyebogera NRM kati Uganda yamaanyi nyinza kubalaga emotoka gyetukoze Kira Motors kabalaga emotoka ezikonekerezaayo okubalaga nti Uganda kati eriwala wali abaabo abakyasigadde mwavu muliza okuwabula mukulu mugwavu mwena wababaavu wano abakwano mukono waggulu olaba omuli batono enambayo abagage mukono waggulu abaliko abagage babasinga banange nolwekyo abaavu muleke okujja mukole ebyokukozesa wendi kati laba okwogera ku bintu ebitubadde emwanyi biki ebyo bitubadde bulamu bikola kati